wano yebujjachale takanyafe bazukulu ba mugenzi Abdul Mugerwa abena bingo mu district ya Wakiso bakoze fujjo ne basa olusuku sakono kutembuziza omusikalorensi jumba nga bamulanga kwagala kutunda takale akijja kwa bazika nga abadde balina okumugobawo basobola okukuma ettaka lino mukulu wange atunda ebijja kigundulorensi ebintu byetulwanyisa okulaba nga tuzzaawo kakala teyo omu bwe twajja erijja yali abeera mu maka ge ne tumuleeta ku ttaka lino ng'omukuumi kati y'omu akulembedde ekiwandu ky'okutunda atunze ttaka lino alimaze obutundaawonawonaama yakatuna eka 15 yabadde atunze eka 2 tugezaako kumusunnettaka lyange baalinnaamira kitange yakola ekiraamo nga jjajjange andira Mugerwa agabira buli mwana gw'azaala buli muntu n'amuwa ekikye naye kakati baganda bange bwe batunze ebyabo kakati bakyukidde ku byange bagamba nti ekintu kyawamu ekitali kituufu ebiwandiiko weebiri ebitwawula Jumba nnyonnyodde effujjo lyonna erimukoleddwako n'abo mu maka ge ne batuuka n'okumulumisa embwa basiŋŋaanye mu maka gange ne bankubiramu n'abaana bange ne babakuba n'omukyala ne bamukuba nange ne bantuusaako obulabi abaana ba kigundu balumiriza ab'enganda zaabwe okwagala okubagoba mu kifo kino basobole okutunda ettaka lyabwe nga beekobaanye n'abaserikale ba poliisi ssaako n'abamu ku bakulembeze b'omu kitundu bongedde konti nyabwe akubiddwa byansuso bwatu n'addusibwa mu ddwaliro nga biwala ttaka balaajanidde minisita Nantaba ayingire mu nsonga zaabwe ne ssaabaduumizi wa poliisi y'eggwanga Lieutenant General Kale Kayihura akomye ku basajja be mu kitundu kino be bagamba nti be bayamba kuba bakolako effujjo beekobanye ne poliisi y'e Nabbingo baagiwadde ssente era bazoba ne batutegeeza poliisi kati mugireete twamaze obadde agiwa ssente egenda tukolaki nakubidde osesimu ampoleza ebintu byammwe tebiggwa olw'okuba bamaze omuwa ssente abagambibwa okwenyigira mu ffujjo lino bakwatiddwa ne batwalibwa ku poliisi y'e Nateete era bagenzi baweera nkolokooto okwongera okukola effujjo ku musika waabwe lwana ffe bafe tuli bazzukulu naye tulina okulwana paka Vincent Seguja yakusakidde eggulire lino ku lwabukedde TV.